ze basajja mivule bwadde nesoro nkambwe ayagala ensi ye Uganda ng'Abaganda bwe baagala mmengo. Njagala kwebaza mwenna abangoberera naddala mu lutalo luno tuliko olw'okwenunula okuva mu mikono egy'abanyuunyunsi. Mbagambye nti tuteekwa okutandikawo eŋŋombe empya, tukooye ejjoogo. Wali tubadde tugamba nti basajja mwe mujooga tubanga abakonsiidinze abali resigned nti tukkiriza ddala bajoozi, naye tuteekwa kugamba nti tukooye ejjoogo. Omuntu bw'akoowa ekiddako kwekyawa, bw'amala okwekyawa ekiddako anoonya amagezi ag'okwenunula. Kati ekigambo mukikyuse kifuuke tukooye ejjoogo, okitegera, n'obunyuunyunsi bibiri, tukooye ejjoogo n'obunyuunyunsi. Kati abasajja bano abajoozi era abanyuunyunsi, njagala kwogera eri mmwe abalonda, mbawulira mukitiza mukuba serebu okitegera, mukitiza nga mugenda kulonda 2021. Njagala kubalaga abantu be mulonda obanga ddala baliwo ku lwammwe oba ku lwa mbuto zaabwe ne famire zaabwe. Abantu mwami Museveni bye yagamba okuva ku ntobazi, okitegera, balekeraawo okulimiramu amayuni bantu ba kikaaki okuva kwabo betulaba eggaba, betulaba emunyonyo, abazimbi amayumba amagoroofa kalina, okitegera, nga bo tebafaamu. Nga ndi ku TV awaka wange ntunuulira omusajja akola mu kitongole ekivunaanyizibwa ku ntobazi n'obutonde, ng'agamba nti Hamu baamugamba nti tosimba waawo, nti Hamu n'agaana. Kaakati bwe yagaana, omukulu ono yabadde ayogera, yabadde mu State Council, wa mu State Council abavunaanyizibwa ku butonde obwo, n'agamba nti Hamu Kigundu, Hamu Kigundu yagaana okubawuliriza. Kakati mwami Museveni, bana abantu abatakwatibwako, the indomitables, the untouchables, okitegera, abaana mu byana bano beebaani, ensi yaffe waliwo abantu abagigula, okitegera, nga balina ekyapa kyayo, ekiseera kigenda kujja bano abasajja tubakwate. Katonda nga bwali omulamu ajja kutuwa akaseera nga ffe tuli mu buyinza, nga tubikkula ebitabo, nga tugamba nti mumukwate oyo bamuleeta oyo, okitegera, bano beebaani, mutulage ekyapa ky'eggwanga lino bwe kiri, baleme okutulaga nti mwe bannannyini nsi, tubasimbe mu kkooti. Mbagamba bulijjo nti ffe tuli civilized, tugenda batwala mu makooti, tetugenda batwaleyo gye mutulugunyiza abantu nga bwe mwatulugunyanga abantu ena Lufenya ne safe houses zikyaliwo, mutulugunyizeyo abantu, ffe tujja kubatwala mu makooti kubanga twagala okulaga tuli banjawulo. Kakati njagala mwami Museveni ovaayo otegeeze eggwanga ng'ogoba abalima amayuni mu ntobazi, Hamu Kigundu yaani? Hamu Kigundu era mu abantu abatya Katonda, temugwa mu maanyi, akaseera kagenda kutuuka, bana abasajja tujja kubakwata, mubeere ne black book, muwandike muti Hamu Kigundu yasimba mu ntobazi, kubanga abavunaanyizibwa entobazi yabadde ku TV n'ayogera. Si byankiso, nze simanyi olutobazi lwe luki n'olutali lutobazi. Abavunaanyizibwa ku ntobazi n'avaayo ku ggwanga ly'eggwanga, I quote those guys from NEMA, the officials from the environmental whatever organizations, I quote them. Olina avaayo n'agamba nti Hamu Kigundu twamugamba, mwami Museveni nga tonagoba bano abamayuni abasimba mu emmere baagala kulya kubanga bafuze bubi, bafa enjala, tobayambye kubajja mu bwavu, nga tonaba kugoba waabo. Hamu Kigundu ennyumba ye lwaki tebagimenya? Omulundi ogunaddako bwe najja ngenda kubasomera bu article, njagala kubunoonya. Obubawo obuyinza abannema balina obuyinza ebizimba okubimenya, mwami Museveni lwaki tulagira ekizimbe kya Hamu ne bakimenya? Bwe tujja mu buyinza tujja kuteeka amateeka ago mu nkola, baleme kubasiriwaza bano abakafiri abagalowooza ngu bano abasajja bajja, abakafiri be babuulira enjiri eyo, bano tebalina gye balaga, baakubeerawo ebbanga lyonna, bano bajja kufiira mu buyinza. Abo ababyogera bakafiri, tebamanyi Katonda. Mbabuulira Katonda akeera ku makya n'akola ekyewunyisa ensi eno. Nonoonya abasajja bano nga tobalaba. Nali nkyali muvubuka muto,
awo na wona wumulaba oldi kampala una wali wo basajja bogote basajja balango berere bonna babadde uniform wali wo laba emengo mengo yonna ebizimbe byali bya basajja bogote nga basajja bogote bambusayo n'ebikuta byamatooke batwalayo n'amalagala ng'embuzi bazirundira mu fulati waggulu basajja bali bajozaamu okyogera buli kifo kyonna wali wabakuli wonnazo fulati baali basajja bogote ekiseera kyatuuka ne tubanoonya nga tetukyabalaba ekiseera kyatuuka amaduuka gonna agalimu abalubbi agalimu abalugwala agalimu abakakwa sabasaba bwe yavuga when sabasaba sounded we looked for the life president Idi Amin we could never see him katonda byakola twanoonya omusajja erangirira nti nja kufuga uganda okutuusa okufa nga tetukyamulaba mujja kunoonya abasajja bano abaava ekindi eyo nga temukyabalaba mwe bannaffe mwe abasajja mwe abaganda mbagamba mwe abaganda abeyinulira ku basajja bano mbagamba nti katonda mumutye abasiraamu mbagamba nti mutye allah katonda abasajja bano mubeeku okutirizaako ekiseera kijja kutuuka mubanoonye nga temubalaba baba senda baba yinula ne muzimba mu ntobazi ne mujemera amateeka ekiseera kijja kutuuka nga tebakyaliwo nga mubanoonya nga temubalaba amateeka nga bakwate nga tubikula mu bikuzi kitabo ani oyo mumukwate aluwa bamulete ekiseera kijja kutuuka kamaliriza na kano mwe mwenna abeyinulira ku basajja bano abaava esayidi eyo mujja kubanoonya temubalaba omusajja gwe bayita Rwakasisi yali wa kitalo nnyo ku mulembe gw'Obote naye Obote bwe yadduka bw'ati baakwata Rwakasisi emisango gyonna ne givaayo gyonna gye baali batuulidde nga tebavunaanibwa tebatwalibwa mu makooti Rwakasisi baamusalira gwa kufa era ono munne owa Sayidi ye Mwami Museveni ye yamuyamba ng'akulungudde emyaka 20 alindira lwe balimuwanika kalabba nali kalenzi kato ku mulembe gwa Amini Nasul Abdalla yali gavana owa Central Province wano ye yatuwa etteeka tayagala kulaba muntu yenna atambuza sapatu mu kibuga abasajja abajasawo baalisa abantu sapatu nga bagikulisa paka lw'ogirya n'ogimira mu lubuto n'ekuggweramu bakuvuna n'okutambuza sapatu mu kibuga amateeka agaabwe nga tegaziimulwa teganyomebwa emisango gyavaayo nti waliwo omuntu eyattibwa fayiro zaatuulwako naye Amini bwe yadduka Nasulu ne bamunyweza baamusalira gwa kufa yakulungulayo emyaka 20 n'okusoba Museveni yamutaasa ekiseera kijja kujja mwe mwenna abasimbye mu ntobazi mwe mwenna abalowooza nti mwami Museveni katonda tajja kuvaawo ajja kuvaawo tubakwata tujja kubakwata abamwagala oba temwagala eggwanga lino siri ya Museveni kati alibagabiranga bw'ayagala ali waggulu w'amateeka obujulizi tubulina entobazi tumanyi we ziri bazitulaze abakola mu bitongole batugamba nti abo bayita eri waggulu abali waggulu be babawa nalabye omukungu akulira Nema ng'agamba nti Nema tegaba lukusa mu ntobazi entobazi bazifunira mu gavumenti gavumenti ejja kuvaawo tubakwate tuli bakaawu tuliko obusungu munyunyuse eggwanga mutwavuwazizza tufuse bamasiikini temwagala twogereko naye omusaayi gujja kumala kuyiika nti basajja muvule baamusse uganda ejja kununulwa abantu bateekwa okugenda mu kkomera batusibe uganda ejja kununulwa muteekwa okututta busi tetuyinza butayogera tujja kwogera tetuli mbuzi tetuli mbizi Museveni otujoze naye akaseera kagenda kutuuka ojja kuva mu buyinza obuyagala tuba tuyagala tujja kubakwata katonda nga bali mulamu mwesige katonda mwenna mwesige katonda temukkiriza bakafiri kubalimba mubana abasajja bajja kubeera wano paka lubeerera bajja kubaawo temumanyi katonda kyagenda kuleeta ntya tujja kubakwata tukooye jjongo n'obunyunyunsi tukooye okumenya amateeka ne mwefuula abali waggulu b'amateeka katonda mulamu akaseera kajja kukya tuliyimba netutendereza omutonzi nga tubakutte muli mu ngalo zaffe tumaze okuba ekibaati teri afuluma
katondo oyo ali waguru awe gwanga lyange Uganda omukisa.